Alright, bamita SB4 selekta owakabi. Tuliku SB4 media. Genda ku YouTube, searchinga SB4 media. Subscribe, like nga, atera o sharing. Nga bulijjo tutambula muko mu bitundu eby'enjawulo ne tufuna ku interviews ez'enjawulo. Onaku olwaleero interview gendese si ya bulijjo. Ennaku zino waliwo sinagere mu Uganda ku baganda baffe abali ebweru. Oba Abu Dhabi, simanyanga Dubai, simanyanga Qatar, banji abali eyo. Nenda kuzino government yagana neesa ekiragiro oba waliwo teeka lyaleetwa oba nkiyite yateesaamu n'egamba nti kampani zonna ezigenda zitwala abaana abo ebweru egenda kubanga ezigalawo gavumenti ekiyingire nga erina okubatwala. Gw'oli eyo kiwagira, nze ku lwange nyinza okuba nkiwagira. Kampani nyingi ezivuddeyo ne zitwala abaana eyo emitala w'amawanga okukola. Nebabonabonerayo olunaku Saturday nafuna akatambika omubaka gwe bayita Betty Nambooze Bakireke nayogera bingi nnyo ng'agumya abaana abali ebweru nga gavumenti yagenda okubanga ekiyingiramu era bajja kubanga bafuna obuweerero. Tekyakoma okwo, olunaku olweggulo nataddeyo akatambi nga omwana yampeereza akatambi ng'ali eyo ng'abonaabona nga ye agamba asaba buyambi akooye ayagala kudda waabwe Kampala. Yagambye nti ne wanaalya muwogo alimu amazzi naye ng'ali Uganda ebirwakooyeeyo. Nga tuvuddeyeeyo tutambuleddemu ku olunaku olwaleero era nga tuli mukono gye tusanze mwana muwala ono abadde mu ggwanga erya Oman naye nga y'omu ku abo abayise mu mbeera enzibu ennyo ababonyebonye paka we yagamba kanzire Uganda. Tumulese tugenda kwogera emboozi mpanvu nnyo tunyumyemu tulabe embeera emuyisiza etya yava kukyogamba nti kanzire ye Uganda ye yava kukyogamba nti kangende ebweru katwogere naye tusanze okulaba nnyabo oli bulungi bwentyo obulamu si bulungi ate si bubi nnyo buli awo bwe butyo. Ok, gwali eyo ndi ne omusama ne wanange gwe omwalu wali otuddeko n'omusama ku ntebe yomu ndi n'omusama agala obanga atubuulira ennyonyi eri etya uyo ogenda mu nnyonyi bakukkiriza okukolola bakukkiriza okwasimula ama Uganda eri etya gwe wakoma Uganda si nnungi nnyo lwaki ne woba osula ku ssanja naye ng'oli wamu kintu kikulu. Okay, atuna bakugenda eyo. Bakuzalawa. Banzala mitiana. Yesebo. Mitiana kaloji. Kalo baita yo na mutamba. Mitiana na mutamba. Yesebo. Okay. Wewe ngaba kuzala na mita na mutamba. Mitiana na mutamba kutumide konyo. Waliwo mchago na chawe twachaza koko wano Princess Amira. Nenga we mitiana. Omumanyi Princess Amira. Mulaba ku TV. Kalo menti wo. Obadde bweru tunyumize olugendo lwonna kwavano gamba nti kagende ebweru olugendo nali eno Uganda kale nalinawo ka bizinensi kange nga nina kasaluuni nga nina n'akabaala kati ebyebweru bwe byajjira sitanga nkubira essimu agamba saluuni yali luddawo yali eyo Gomba bayitayo ngeri balya kati sitanga nkubira essimu agamba jangu ogende ebweru kati nga waliyo ne sister afoomu nga yagenda naye nga tetumuwuliza nga tetumanyi oba ali bulungi oba ali bubi ne ngamba nange nina okugenda nga nkwata saluuni yange nga ngitunda nga nebbaalakoleke sister yakoya bupuzi essimu nti jangu koke kantunde saluuni yes nangamba omwezi ebweru basasula simanyi miliyoni ndozanga naye abiwulira buki buwulizi olwo yagamba ye yali agenzeeyoko tagendangayo mitolobozi yali abeera e Kampala nga nze ndi mu kyalo nga mmanyi era nsinga bingi kati ne nzijja bwe najja ne ŋŋenda waliwo omuvubuka amuyita Sula akolera awo ku Namirembe Road ayinawo edduuka kati Sula oyo nga ŋŋamba ŋŋenda
greater sente kukolele ku passport nga mubuza sente mmeka ngambalete mitwala ana nga kwata sente nganzi muwa rozilina yeye kubana kwatunze bala ali ntunze ebintu byange nganzi kwata nganzi muwa kati nga ngamba mbwe eri mu bawalabu bobera mu ngokozi serinya eritali lya kisilamu teba kuagala kwanze ngamba kati tugenda kozesa nze nantu melurecho nanga tugenda kozesa nantu melahuma olovude mulalecho ofuse rahuma yes ngoro yot esalamu manyo kujitola nga ngoli wa ngamba salamu ale ku ngaso mudamu wale ku salamu nga chemanchoka olorumba buwalabu numba buwalabu ifandu ndagende iyo sina bagenda wa we yangobera ku passport ne bigana kati we byagana nengende iyo ku DTB office zaabwe ne mbagamba lisiti yange yabula nibansaba mutwalo gumu ne kitundu ne bampa replacement lisiti nchi ajilina yafa nenga njina waneno yino kare yo lisiti ene kuyamba so ye ya passport jose labajitwalira mu failo kati jukira eri bali bajitwala ne nkomawo complaining bampechi endala kati wana kuwa magezi nto soko kudono complaining wali chanzi jira bujizi ne ngamba kangende yonda oba nayambibwa ne ngenda ne bajimpa ne bangamba alete baluwa yobuzale ne bangamba leta bichibyo ne bigana ebyo ne bifa ne nzira mune nkwata sente endala kati bwe nali mazo kugoba bino bifudde nzira ewaka omubinasi kakensawo mulimu endagamuntu ne endagamuntu nebula au nechiwamu obudde nengenda ekololo nenkola replacement oso banga chao waita ondo zwango omwaka olo ebintu bitunda na bitunda ngira ndi na wa sister wange wentu de ngandi Kampala ne wa sister wange ngane sentence kozeseza zenali nsigazzaawo ningamba kanzire mu mbigobe ningende kololo nensasula mu banka nebampa nensasula endaga muntu emitwala 5 mu 13 nensasula confirmation letter 13 mu 2 nebajimpa endaga muntu confirmation letter jenatwala ewasula ndaye wasula kati wenzira yo nenzira mu nave kololo nga nsasudde ne passport rumu emitwalo 15 mu 12 lisiti ne njimuleetera lisiti mu njimuleetera na ngamba mpaye emitwalo 15 emirala nkuyambe nenzimuwa passport yange kololo teyalwayo yamalayo ndo zenna kuzaalinga 3 ngefulumi kati passport wefuluma na mpita nangamba genda ekololo jeyo passport manya ku internal affairs nengenda ku internal affairs nenzijayo passport kati bwe najijayo nangamba itira waneno nempitirawo passport nenjimuwa kati bwe najimuwa nankuba ekifa nansindika mu studio ne bankuba ekifananyi nga kyambaze bakigeterera ajeditinga baja ko just mutweko aha Koryo yambadde bubi. Nali nyambadde mpale yange ya jini ne top. Kati nakuja kwa sharia. Ni bampa sharia. Kati nasindika kukema. Nakeri muri city yayo. Ya kema. Kama yego. Kema dwaliro liri awo nga kiseke wachiseka market. Eyo nansindikayo na kubira omukyala wamuyita sala namugamba nkolera ko oyo medical yampa ne mitwala ena oyo mvubuka ninjitwalira oyo omukyala nanzija ko medical nampa medical form kati bwe yajimpa nenjokesa nesigaza kopi sula ne mutwalira original kati waita ondo zanga wiki nangamba visa yange yazze kati wangamba visa yange bwe yangamba visa yo yaze na injagale emitwala 5 simanya kuliko clearance ekuisa ku kisawe simanyi biki nemuga sawa zinonga sina usente
Nemugana yosobola okunsindikira ku fees eyo nenjirabako. Najinsindikira ku simu nenjiraba. Kati we najiraba ni waitawe ennaku zaali ssatu nankubira. Nangamba jangu. Kera kumacha sawa kumi oje onsange wano ku paaka nkuwe passport iyo. Simane yero buku. Nkulagirie nengeri jogendo tambulamu. Konze kale nzinalima nyamu tano sawa saga muwa nemuganga bwenatu kayo nenkola nja kusasula kati nenzija sawa 10 nemusanga nampa passport nampa nangamba ah yero buku teyetagisa kati nambuzo ina usente nemugamba nimusa unayina mu mitwale 5 nemugani ne mitwale 5 kale labazi no sente tesana kumala bichi bichi Nemugaze nyina nangamba mpako omutwalo nengukwata nengumuwa nangamba kakati ogenda kulinya emotoke zigende Busia soke waliwo vya wakati ya gaunti ogenda yangamba ngenda nenga manyi ngenda yita kukisaawe kati wentuka mu park enkadde wenamusanga nemusanga uno omuwala bamuyita Nancha Juliet ngavudde busunju era twagenda naye twagendera naye ku ticket yemu Bajaza la omaruo Kusunju Kakati netugenda Noyo Juli Bambi Juli yaita manyi chigambo chonade hawa yu muluzungu Hata inacha amanyi Tugenda na ye Netulinye motoka Butuali nya Nangamba temunkubida Katimuvu demikono jange Na atuwe namba jetuino kubako Nenga negwe tukubida tetumumanyi Mwaya rekiri na mwago Nga tetu inacha kola Netugenda Katibwe tuatuka mukubo kuba bali batugayo tutuke iganga tukube mutwa tuke iganga ne tumukubira jukira nzolo lugudo nga sirumanyi na dumanya wabula nasoma ngo upande nenda bati kati iganga ne mukubira tutuse iganga naga mamulinye muviremu etololo tugenda mutwa tuke tololo ne tuvamu mutwa avamu ne tusanga omuvubuke yali atulinze ndo zango benda gwetogera nayo kusimu Kati natuteka ku pichipichi na tuvuga olugendo ba mayiro nga abiri. Yali wa boda. Kati wetu tuka mu kubo ne yekange motoka aliye tuva maso. Ndozo banga loza patro nasoka tukasuka kawo mukasaka. Twava ife natujudde sere we yalabanga si patro. Sokoleke. Sokoleke. Yajekanga bwe kanzi nabatekayo intention. Yajekanga kubate yali iyo. Yabatekayo nga kigendere doba ya jasi yali. Katukweka. Nenga omanye ebyamangu yatuyigwa yo buyiyi. Ola malanga jatugamba muveyo tugende. Nga damu atuvuga olugendo. Muli musawanga mmeka. Zali sawanga 3. Zali nga sawa 3 batu asimbule no sawa 10 nga bucha. Tugenda. Na tuvuga ne tutuke yo munda je simanye yo ne tusanga wo mulalanga atulinze oyo na tukomya awo na tutika ku pichendala na tugamba kati muvude mikono jange mukolagane no oyo omusajja na tuvuga okuva we yatu oliyo mulala mpaka Busia we yatu se Busia waliwo chi hotel oba bakiyitani chi hotel kiri awo cha Kalina mu yatu yingiza nga tujje ko passporti Nenga bwe twali tugenda batugamba tewabawo omuntu akubira esimu n'ogikwata mu ngoli mu motoka. Temuyina kwogera Luganda, muyina okwogera nga mwogera Luzungu. Ate omuntu n'ojuli waabwe. Era tetwayogera twasirika. ne tugenda. Kati bwe tutuuke Busia n'atujjako passport. N'azitwala ne bazikoona mu sitampu. N'azizanga atutaddeyo mu kihoteli munda eyo waggulu mu Kalina. Najja. Olo mkana je mwage na mwasanga ya abala. Mwasanga ya abana ngabanji. Ngabanji. Kakati, uyo msajja wamuita tata. Tata tendo. Ya tu receiving Busia. Kati uya tutubo ya tu receiving. Ona tutu sizao. Na tugamba kati mvude mikono jange. Kati uyo ya bavunanyizi wako. Netutula. Mpaka sawa munana. Bwezawe la munana. Oyo msajja naafuluma nakomawo natuchima. Fenna ngabe nabali betwasanzeewo abana ngabameka twaliwo abana ngabiri
Najja natutwala ku bus natulinyisa bus kyenkana fe twalimu ka twalimu fe twali tusingamu obungi twali abiri nga bus etuvuga twasimbula sawa munana twasimbula sawa munana Risiti ya bus ya tutwala Sawa munana dakika satu Netutuka endairo bisa wa kumi Nechitumbu Mabucha Katibetu watu kenairo bi Nganoyo tata tenda atugambi tetudamu mkubile simu Ulongaba kwa sizani Na atuwe namba yomu Ntuela gwe tutamanyi gwe tugendo sangeri Gwe tuwa vamu Netumukubila Na atugamba mulinye boda Juki latuwa tukachiro Sawa wa kumi ngabucha Na atugamba mulindeko budebuche Netutula Uletutula iwa tugoba ganya. Mwena Nairobi? Eee. Kati ulamala, bali abalabe tuwa gena na bo. Ba emoto kazadja nezabu yonjo neziba nona, nzine singala one juli. Kati ubude wacho msajja natugama mulinye boda simanyu monsange, mutawuni. Nalagiri yowa boda kuwa gwetuwa mwakusi. Ayogela Luganda. Na mulagiri, kati uwe ya lagiri ya kwa mbina kuswai. Uwa boda ya da ulimi. Uya tutu sao. Umufuka na tugamba, nalina yeku, nganjogira na yeku simu, na ngamba ambalaba. Na yemu yingida kaka motoka. Ila risiti yako na yoyi inoje ya kiatu yingiza. Kakano. Kesimanyi KBS. Kalinga ka special. Aha, na inga kabasi. Nekatufuga mpake yo, emabega wa Kenyatta International Airport. Jia tutuwala. Watutuwala, netusanga umu lala atulinze. Butuwa musanga o, na atutuwala, na atuingiza mchikomera. Simanyanga, na njini wawo wanga muita musilamu, na manya hako musilamu. Nga tubeda o. Katuwetu watu kanze nalini na koye, nengamba kaneba kemu, yela nasanga waba wala banji ngalo na mamazewe miezi. Hei, ulutu kao nga baku jako passport, nga baku jake simu, nga baji switching off. Ngobeda o. Sorry, wenga omutima tukunaba kugamba nti obaka nzire waka. Omutima bwe twatuuke Kenya, Nairobi, ne ngamba munange gwe nali naye, kuba nalina mwaka sente, nga ye tayina. Ne mugamba naye omanyi, tukyuse tuddeyo. Julia tayina mu yadda kasente. Nakazo mutayinawo. Nga tayinawo. Ne mugamba Julia omanyi, tukyuse tuddeyo. Mpulira nti de, na ngamba sisobola. Nga siri nyanyonyi, sisobola. Nga nange ngumira kuyiye nga tugenda kati wetu atukeyo mukikomera nagenda olaba atulisa akaba juli atenga akabira sadaka twasanga ya abana nga balaba ina ne mbuto ne nga kira kabazi funira oba wali wa basajja banji oba afana zeno tosobola kuba mamala kukola medico kati abalala nga bagendera mbuku passport za kunnasa bwe batukeri ne baba ne bazikwata tibasobola genda kati fe chance je twafuna twaitu akatuukawo ne bakamundo ze sawa zalinga bbiri ne bajja ne bangamba tiketi za mwezize oba batugamba tiketi ne batugamba muje tugende ne batuvuga mpaka ku walio oyo mvuka gwe twagenda naye na atutuusa awantu ate na atukwaso wakamotoka wakamotoka na atuvuga mpaka ku kisaawe ochale mugumu gwe ze nga nkyali mugumu juli nga chaka Nga naye yasirise yabivuddeko nagamba kasatu genze. Kati bwe batutusa ku kisaawe ne batukwasa omusirikale bamuyita Mati. Yali musirikale kuba yalina ne pisto. Yatutwala. Yatukwasa tiketi. Natutwala munda nze bwe natuukayo ne mpayo pasipooti yange. Nga bangambe ekifaananyi ekiri ku pasipooti si kyange. Era nalwawo nnyaawo. Then ndozo bana abawa ssente. Batu na tuisawo byalaba nga tugenze eri gye tulindire nnyonyi kati ye naagenda tugendo tukeri nga abana abali eyo endire nnyonyi ye nga abana bayitirivu nga balinganga obanga nsanvu na balinze nafele tuguma nitugenda kati wetu agenda twasimbule Dubai manya twasimbule Kenya tuketi ya nnyonyi Je nagende je twagenderako eno gundi kadi ekulaga ogendo tula tiketi yino
era twaliko babiri nantume Rachel ne nancha Juliet twasimbula ndozo bazali sawanga obabiri kitundu ne tutuke Dubai sawa 10 ngera bucha olujuri nge kyoro kyo kituki dalinya kunyonyi bwe twatuke Kenya era natulanga wano naye natulano kuba batu wange ebifonga biri nani ganye bwe twatuka Dubai ne tuvamu ne tugenda ne tulinyanga batulagiridde bulishimu ne batugamba batukuba ekifaana nyinga tusimbulawo kuliko akabaka ku ground ka kati natugamba omuntu gwe musanga nga yine ekifaana nyibwe kiti ya ino batuwala soleke ekifaana nyi bachi bakwira Kenya kati ne tugenda kati nga omuntu amwina musanga Dubai kati tuina musanga Maskati era je twamusanga kati bwe twavaamu ne bamalo tukwata amaaso bichi bichi ebyo tufuluma wetu tinga abantu webali bangi nze nasanga abantu nga batano nga bayina ebifaananyi byange naye nga tebiriko kabaka ground yako era omu ye yali akirina ekiriko kabaka ground naye nga abasajja batano bayina ekifaananyi kyange kati kitegeeza bw'ogenda naabo oba ogenze mu bibyo makubo makyamu bakitegeera batya simanyi nze nange simanyi gye baabijjanga kati ye yayina ekyaliko background ya kati natutwala natuteeka mu motoka natuvuga olunaku lulamba mpaka byatutwala ku ofiisi lwali lwa Friday nga tebaku ofiisi tebakola natuukawo nakubira omuwala akolawo najja natunona natwambusa okutuuka mu ewaggulayo mu kikalina gye batutwala ng'abaana abali eri bannayuganda buli omu yagamba muze mujja kiwulira mujja giwulira omaani bweyo kya nga buli omu bw'atugamba kati ne mpulira nga ntidde kubanze nalwawo ne ku ofiisi namalawo wiiki nnamba nga mukama wange tannannona mukama wange bwe yajja okunnona juli yasulawo twatuuka Friday enkeera ku Saturday ye n'agenda mukama be ne bamunona kati nze namalawo wiiki mukama wange najja nannona olonga muli yaki ku ofiisi batufumba chapati n'omuceere nabuno bukawo obukutule adasi ani abye baba na nyini wa ofiisi kati twasangayo abazungu abayindi aba Sri Lanka aba Ethiopia aba na Kenya bonna bazze kukola nga bonna bajja kukola ne tubeerawo kati nze wiiki gye namalawo eyo nga buli nnaku omusajja oyo akuba abaana bakuba batya nga kasogenda mu nnyumba n'ekulema n'okomawo ng'akukuba mulimu n'abalemererwa olemererwa kati nze okomawo okomawo ku ofiisi kuba oba be baba bakuvunaanyizibwako kati nze bwe natuuka oyo omusajja bwe yajja nannona nga mazeewo wiiki ne bantwala ku ofiisi wansi kati bwe bantwala ku ofiisi bwe yandaba n'agamba ono si gwe nalonda so omuntu gwe nalonda yali muwala nga wa myaka 15 ate ndaba ono omuntu mukulu si ono nasituka nanyini ofiisi nasituka namugamba kino si ekifaananyi ky'oyo omuwala nti natunuulira n'agamba kyekino namubuuza twekirina mu ssimu nti nkirina ndooza nasooka n'addayo abuuze mukyala we oba namugamba tetulina kyakkola genda omuleete ne ŋŋenda nakolayo omwezi gumu embeera ne nnemerera natuukayo ne bampa luumu gye bampa nga kaluumu kafunda bwe kati nga mujjamu kitanda kyokka mwalimu ne kafiriiji kati kafiriiji ako nga kenyina mwetereka ebintu byange ebyokulya n'ebyokunywa naye oyo omusajja yali musawo wa bisolo ng'ajjanja baŋŋamiya kati ng'eddagala lyamala okubako ebisolo ate aliteekamu ako kafiriiji mwenteeka ebyokulya kati luumu eyo gye yampa nga temuli faani temuli esi nagenda ekisibo kigenda tuuka kubanga nagenda gwakuna omusana gwaka wamma nendwala nentandika okuyubuka nga bwenkwatako buti eddiba linvaako ki ekikulwaza bugumu nga siina esi nga nze siwumulamu misana nti kaŋŋende mpumule nga onaawumulira wa obudde ebuziba nga nfulumya omufaliso nga ngwala mu lujja wabweru nga mwensula mpaka wenatende waliwa ne ŋŋamba asajja kukola bwa sekyo okay, we wagenda ng'ogenze kukola ki nga ŋŋenze kukola bwa meiti
like tunyumize we watuka yo onako rwasoko kutoka makago kutuka yo family je natuka mu ngati wali mtu nomu amanyiruzungu nga nange sina che mmanyi mu lulimi lwewaabwe kati bayina muwala wawe musawo nenga mufumbo nga aliko distance ya manyoruzungu boluli broken kati nga bwe baba ina che bangamba gwe bayina okuyita najja na ngamba nange ne mubulira bwetu tyone tubeerawo bwetu tyonga kati wabatali wo tukola saini nga kasiru kati nga bampita nga nyizo okumpita tali kati nga manya bwala buba kuba matali baga gantumye nga ngenda nonya matali mu nyumba munanga sigala sengambuzo okola ki otali gambuzo abi wantu bye wantu mye sibiraba Sokora kakantu wako. Ya gamba ngatari. Nunga nono nyama tari. Ngazo sima niti ya mpita. Nga sina che manyu kubata tuwafu na kwa kusome sebo anti wako chinobuwe chiti. Kwe gambe mbele ya nka lubirida. Kati kwa matari waga nono nyanga wasuwa chita. Nga nono nyama mbisenge mwona. Kupana linga manyeno ngambiraba babi kuba. Nenga mbino nyanga sibiraba mnyumba. Bwenamala ne mugamba sebo njaga kudda ku ofisi nangamba sobola kuzza kulonga che ngo ngache echo kuzza mangu ako ngandu adde ngandi mulwadde ne mugazi batugamba omukozi muino muwa SC at least Stefani ologa muluri mechi kubaya itamanyi ruzungu kila ne muwala wolunga ya muise wali ne mbagamba kyabale mukola sajja kola bwa sechuli ko munzize ku ofisi musajja ngamba sobola kuzza ku ofisi wakili nkuze Uganda ne mugamba ayojja kubo nyambye kuba nayo njagala nzize waffe. Nangamba gwe oza nyanja kukuba kibooko sente zange zinakuteeka mu zimanyi no ne ntya ne ngumiikiriza ne mbeerawo ennaku ndoza zaali nga ssatu nagenda okulaba omusajja atantwala sirina simu kwenyinza kubiraba ofiisi kye nakola nabula bubuzi Jewale omanyi iwo. Je nali? Nali baita yo Ibula. Amakaka walimu. Like ngudo. Enyumba zeyo. Bwofuluma. No tambula kati okuvanga wano. Mpaka eri kukubo je twavudde. Oba tokyamanyi je wavudde. Tosobola kwezzaayo. Lwaki? Oba tokyamanyi okuba enyumba zifaanagana. Enyumba zifaanagana. Ati mune ngambula nga ngenda. Mnemujali minji? Tijali nyo minji. Na ye mbeera. Bobu li chisenge chirimu esi. Ochitegeera. Obulamu bwabwe bukolera ku masanyalaze. Ati nganze soa beera wera nalinja kufa. We nabula ne ngenda. Ne ntuka ku lugudo. Nenda bobu moto kabwa butaksi. Butaksi bwayo. Ne woka sanga bobu manyi tikati buno butaksi. Msaje chanyamba alia manyumu uruzungu. Ni mga sebo nyamba. Ntuale ku ofisi. Nambuza ofisi chini. Nga kadi njirina. Zine kadi zo. Iino. Nga passport yore ojirina. Nga sijirina. Nga nenda gamuntu sijirina. Patine mugamba. Nemu waka kadi. Na asoma na gamba. Ha. Eyo to sobola genda yo. Si sobola kutuwala. Kubato ina nda gamuntu. To ina passport. Tetu sobola kuhita uwa liku road block. Nemuga nyambo ntuale ku polisi yo. Najo manyi. Nangamba njaga liya lumunana. Lila chije mituwa lumunana ijawa. Na mfuga no ya mfuga kukenka. Zirina. Na li nzirina nga bansa sude bali bakansa sulo msara. Nakula yo mwezi negugu wako ni bansa sula. Katiwe bansa sula na ine mpale yange ya jini. High West. Nga najisala muno. Na mwinazi ingiza winti. Lila nagena nze soko lila muka motoka. Nenzimu wa liya lumunana. Nantu wala kupolisi. Mwintuka kupolisi. Tewali msirikale no mama nyiruzungu. Ngatali iwo kati waliwo muwala muna Uganda nga bamusiba gwe bayita ye yali aludde nduza nga maze emyaka nga n'ebiri n'okusoba kamera nga bamusiba mbo bayakuba omwana w'omuwalabu wenti we nawulira ne bamuyita najja bwe yajja n'atandika okumbuuza nga mubuulira nga abaddira mu luwalabu kati oba DPC kuba polisi yali station enene aleka alinga DPC waawo bwe yajja bulwe nayogeranga kati nnyonnyolono abannyonnyole nga kidipisi kikola niyo nakaba
nembaga mambega yiride mu nsi be mpaka we namale emyaka ebiri mu komera we muri malo okunta wachiri mujja ku reportinga mu nzize waffe acha sayira kukusiba ngasagala kudayo ngantide ngantide kati na ina kadi eno ngabaji kwatanga bakubira ngabakuba ku office we bakuba ku office mukama wange yambuzo enanyine office yangamba cheche akutute ku police ne muga nadde sina chakola kubanga nagambi wa special andete ku office nangamba tosuwa ku ndeta bano nabagamba bandete bagana ne bakubira atoyo musajja bosi wange yali ankozesa sponsor najja nanona ku police bwantu sewaka kuzaya waka mnyumba yes na nankuba oluyi nangambo badono nacho ku police bo yankuba oluyi atuma omwana aletendo za kiboko munju nze bwe nalowoza omwana bwe yayingira natekako misinde nafuruma sawa nya nenziruka nenfuruma ne bajjanga bangoba kati ntuka kumulirano ko waliwo parking anti motoka za was parking abwe rubazizimbire bibati webiti nayingira wansi we motoka bwenti we nasula mpaka kumacha nenga kulaba tebanda ba obude wacha nenzira yo ku police je navudde kati kolo bantu alira liyalo nya wentu ka ku police nemba gamba sida yo bwe muba munzita munzitire wano nentula nebalete mbere nebampa nenga nsobola no jiria nga sisobola kati omuwala kyavajja na ngamba nkubulire bajja kukutta bajja kukuttira wano kirizo deyo katonda aba yakugerekera kufa tochaina chakula olali mukomera ya kugamba ya ngamba tochaina chakula nali ndi awongera bakubide kye kisajja oyo musajja bossi nga zannonye boyannona yaina omugo mu motoka na ngamba okolera ekyo obusiru nchodda muno dduka ngenda kukuba nkumenye emenye nantwala nanteeka mu kalumu akalala nga sikano bulijjo kensulamu nanteeka mu kalumu nasibiramu ne kufu ekiziyiro temuli essi temuli faani naye mwalimu akatuli akabeeramu buno nga buno bufaani bwo mu kinaabiro naye nga kafaani kaafa kafaani ke nakuba ekikonde ne kagwayo ofuse komando nga sina kyakola neeta asanta sabulamu naye ngera ndi mukusaba ngamba mukama mpe ekiwumula ekyemirembe ngera nkiraba bagenda kunzita nenkakuba kafaani ne kagwe bweru nenfuna ku mpewo namalamu essaawa nga mukaaga najja naggulawo nangamba kuwata ensawo yo kafaani teyakalaba anti okakuba eŋŋumba yakalaba nangamba kuwata ensawo yo nenjikwata nenfuluma nangamba yingira mu motoka nanvuga mpaka ku ofiisi mbulawo zaali saawa mukaaga twatuuka ku ofiisi saawa nnya ez'ekiro kati bwe twatuuka tuyingira munda era nasangawo bannayuganda nga bali mu bakuba kibooko abakomyewo omuwarabu atuuka n'akuwayiriza yakoze kino naye nga tewakikoze olw'okuba batomanyi lulimi ate nga ne nannyini ofiisi muwarabu tolina bwetaasizo bwe natuuka ne mugamba ekyannyamba nagenda n'akacupa ak'eddagala eryali mu firiji era kye kyantaasa bwe natuukayo ne mugamba omusajja yampa luumu temuli faani temuli esi nampa firiji mwenteeka ebyokulya byange mwateeka eddagala erikuba ebisolo kati abaye wakana bisibiki kachupa ne nkajjayo ne nkalaga oyo slave master bwe nakamulaga yangu bempiza ali bbiri slave master yali mu kimuganga amanyo luganda walabu talumanyi naye nga amanyo luzungu nanku bempi bbiri bwe yangu bempi bbiri namala tena chukira oli bosi najjayo omuga mukube bosi nadduka nagenda kati yabata kyabanja nemberawo ofisi doza ennaku nga bbiri ne wajja omulala n'angula bwe yangula slave master yangamba genda bakugezese ennaku nga bbiri bw'ono osiimayo bajje bakusayininge bw'otoosiimeyo nga tukufunira ewalala naye nga bw'okomawo n'omugamba sisiimyeyo ng'akubuuza otya wajja kukola ki nga kuba kati gye nagenda waliyo omukazi ng'omukazi munene yalina emyaka nga 3 mu 3 naye nga mulema nga mulema nga kasiru nga ate tawulira ate nga munene nga nino musitula mutwale mu kiyigo munaze mukyuse pampa musitule mukomyewo nga sisobola era kwatiriddeko nga sisobola ate kati olaba ndi muntu nsisinga wandabanga nakadda
nga munnaye nga binnemerera ngambagamba munzize ku office sijja kusobola nga banziza ku office nga mbuze kiki tosobola nga batugambe Uganda mwe mukuba n'abasajja musajja yankuba emiggo Steve Master yes yali anzise yankuba nakati jino miggo jaba Buwarabu tubaye malo sembe za kamera tutabe kati bwe yankuba muno ne wavunda kati bwe wavunda kuba wanuna una wali waziba bwe wati kati nakolanga anti ngadinge nga yagala kunkuba ne mutwe ejo miggo jaba Buwarabu kati mukuba omuggo ne gukwata amannyo gano gali ga bitundu gamenye kati ga nateka mu mazungu era lisiti zizi ne zeddwali mwe nagatekera zizi no kati wano wakatera mweyo wani Uganda nga nkomiyeo au kubisimira kuchukube chambuke kitebi mu ddwali wali okiliniki kati awe baganteka mu kati eneyo kubiri lyali livuddemu nenzirayo nibali nebagadino nibali teka mu impaji ezili kuata nengo Buwarabu yaga kubanaga menya bwe yamala okunkuba namala emyezi ebiri nga ndi mulwadde tebakuwa mpeke tebakuwa dobujjanja bibonna wabula banna Uganda ata abaliyo benasanga kuwagulwa nabo abale mu ebiyumba so amanya aga kutuhagwa bagajja nabateka mamalala tebagajja ko buyonzi bagateka ko jacket kakati abana bambi batandika ngo kunnyiga nga mvunda ne banyiga namali emyezi ebiri nga sikola nga ndi ku office nga ndi mulwadde bwe nabanga awona mu yanzikiriza manga naddamu n'antunda nangamba bwe batoyagala kola olina sasula obukadde mukaaga bwe nakuteekamu bwe batobuyina olina okukola mu butuufu omusajja yankuba omuntu eyaddamu okungula naguuma ne ngamba kangende ntuule inkole oba bampisiza batya wakiri nfiire mu kiyumba kuba kola olwankuba waliwo omuwala bamuyita loozi yali yava Busia oba bali batabuseemu ne bbaawe nagamba kangende ku kyeyo baamukuba emiggo ne bamukutula guno omukono gwakutukira ddala nga waliwo omukazi bamuyita Anju Muyindi nga yamukuba n'amukutula line gumba era nga yeekulula nga Muyindi n'akutuka yes bwena okati oyo eyajja okungula omulala n'antwala bwe yantwala n'embeera ewuwe nga nkola bali abantu 19 nga nze ndi wabiri nga nkolawo omuntu omu nga nkola nga nzuka sawa kumi nentandika okukola sawa 10 kitundu mpaka sawa 5 ezekirunga situddeko wansi olwokolaki nga nkola mirimu gya waka osimula rumu zaabwe zonna noyo zebinabiro byawe byonna olina okufumba nga bulina kungolola ebisero by'engoye bina kiwulira ate nga si kusiimuula wansi wokka olina okusiimula n'osiimula ebisenge ne bakusiimuuza ezo esi ne muzipangulwa ne muzisiimu n'ozisiimuula faani n'osiimula n'olinnya ku madaala oba ogwa gw'omanyi siringi ng'olina ozisiimuula buli lunaku kati ndowooza mukole ennyo kuno amagulu gange gatendewalira era najjayo obulema kuno okugulu kulema kwalwala tewali kwalwala kokka nze simanyi kye kwaba sijja kulimba naye nga nagenda okudda nga bansitula na busituzi okuva mu nnyonyi bajja bansindika mpaka eyajja okunoona ku kisawo era yansitula busituzi mpaka mu mmotoka gyewali okolera emirimu avaayo ate gye nali nkolera emirimu bwe mmala okulwala amagulu okugulu kuno kwe kwasooka okukwatibwa kuba kuno kwalwala ate ntuuse eno naye kuno kukuwonye kale obulumi mbuulyamu naye si bw'amaanyi bwe ndwala okugulu okwo bantwala mu ddwaliro bwe bantwala mu ddwaliro ne bampa eddagala lisiti yino kati bwe bantwala mu ddwaliro omusawo n'anzijanjaba yansaba 200
Nganze nino kwesa sulida. Njawano? Yes. Liyala abidi. Nganze nino zisasula. Uchitegeira. Kati nendu alanga nino kola nzenga neti kensa woyo mchere chida atano. Nga bava kusukulete bintu bya waka. Nganze mbisombo bija mumoto. Kanga sima nyina manyi jena gajia nga ndozo wa chine chiso chepatu kuba nga utu wakatu. Kanti votu kama kwe biso. Bakube mpiso. One kadi ya dua lilo vana zena yuje na ina nga nino genda mudua lilo. Ulangaga mpiso ya aji. Nga yachi jibaba kuba. Nga batu gamba batu gema. Nenga buliruwa chuse nyumba baino kukubeye mpiso. Nga neti kensa woyo mchere chida atano kumutwe. Nga tewali ajintise. Nga njesi tulida wansi nenjiteka kumutwe. Nengo maone nune ya sukari. Nga tewe ntuka mnyumba. Nino jisala. Nenji sura nenji sakuno. Nenji wa mbaketi. Chitegera. Nensomba gasi kumi. Bigasi vya yubi wanvu webiti. Nga ambie tika kumutwe bigasi kumi. Ate ya dakwati deko. Ate wali ya kwati deko nga batu de wali. Nemala, nensombe ebi ya bidomole ebi wavunika kugundi, kufriji, ebi ya mazi. Ebi domole makumi ya abidi nga situa bibidi mpaka munda. Katine wen naluwa langa biebagala ankole, nga nino kwe kulula nenkola. Paka wena uli ya mbutufu nga ngenda kufa. Wena guida kunamba ya mama Fina. Kati nga sina kwa kunamba ya mama Fina, nasoka funda namba ya Kaluvini Kayanja. Na musanga ku Facebook. Kaluvini Kayanja nga ampe namba ya WhatsApp. Nga mugamba Kaluvini ngenda kufa. Nemubuli embele ya yuna jendimu. Nemukubida nemuweleza nebifana imbi yoko kuguru. Kwali kuzimbia na nyo. Ulanga wako kezo kwa tesimu. Nga ni mulumu yange. Nga mbimuweleza nga mga ngenda kufa na yenyamba. Kaluvini ya ngamba ngenda kuyamba. Na ye, sibi yangu. Konze, nga ampereze namba simanyi ya Chiganda. Weyaji mpereza, Chiganda ne musindi kila ku WhatsApp kwa voice note. Teyanziramu. Kati wengu ya kusimia mama Fina. Nesindi kila mama Fina audio. Bu audio zinga mga mama Fina munyambe. Ngenda kufa, ngenda kufile no. Ngenda kufa abanimbali mbabi chibi chibi. Onane mbi mugamba ngeda we mbi kugambi. Mama Fina roza ainache ya nyega. Teyanzi na mune ngeda nsanga. Olumu nsanga ya yali info. Yali yo. Ngateka ko. Profile picture ngateka ko Museveni. Na abasajja abalabe sategera nena tegera ko president. Yes. Ye namba ye nyini. Ya MTN yakozesa ku WhatsApp. Na gano okunyamba. Webaga no kunyamba ne ngamba kati omugezi nina kusala magezi okulaba ngamva mukufa nzire wa fatalist nfile wafe kuba nageza ko nokwe obutwe mirundi echi kabobo jabo waliwo empeke nagwa mu nyumba mwali mu empeke ngaza green side yemu ya green side endalanga njeru ngazirimu obulo kapiso nga kapiso nenzimire empeke makumi yaga makumi abiri sina chenaba sina chenauli yako ntio bangudde ko ne wansi mpekeza mbalasi. Nze simanyi. Ndabira bumizi kuliko luwala bunze agamba kati echinzija mu budde che nkuzisa. Kati olulala nengulo nengwa kubukerenda. Obwapeta iti. Simanga abuyita ba mogesa. Wali ke chigambo mogesa. Nembu miro bukerenda makumi ya abiri. Nenga bagamba ne bomira kamu oyinzo okwebaka n'otazuka. No uliyawe na winanga omenyese. Nena bumira sina chenaba. Wakwa bui appetite area. Sina na chenaria nga sinza na kulia kustress jenali nina. Nga sisobula. Kati sister wange bambi ngambela mokubila ni mga mankukuli ngenda file. No ngenda kufa. Kati echanyamba kukufrai deba atambulanga ni bagenda. Nensigala uu. Nga funa chansi. Nemugamba sister wange nemugamba ngenda kufile eno wabula bobo sobola kusala magezi gonna okunyamba kati naina mukwano gwange musirikale bamuita fande sentongo meja akolere eyo ntebe barakisiye yo simanyika obaka kuchigende kasenyi mukubira simu nemugamba fande sentongo nagenda mu Omani naye ngenda fira yongeramba kubira ku line yayo babali bangulira line nembaga ngenda kufira yo nangamba kampuni che yakutwala nimugamba sagendera mu kampuni omuntu eyantu alaba muita sula nene we mukubira simu tajikwata nangamba kati a usimanyi wenyinza kutandika kuyamba kubanga singo badde waita mu kampuni
mba nsobola kugenda ku kampuni ne mbateeka ku nninga nudda. Ne awo sina wenyeza kuyamba ate ekyokubiri Omani gavumenti ya jibane nga tekkiriza muntu kugenda mwana yenna gendayo mugendayo mu bumenyi bw'amateeka. Ha, ne mpulyanga nsiridde kuba oyo gwe nali nsuubira asobola okukola ki? Kunyamba. Sista nga ngamba omanyi. Ngenda bakubira essimu. Njagala okeere ku makya ojjeko essimu nga 17, zaali nga 17 ogwokuna. Nangamba nga 17 keera ku makya ojjeko essimu ngenda kuba ku ssimu ya mukamaawo. Yali agirina. Baali tebannangulira ssimu nagikozesaako nga mukubira. Nangamba ngenda bakubira mbagamba omwana wa afudde. Konze nga 17 zaatuuka essimu n'engiswitchinga off ne nfuluma ne ntandika okukola emirimu. Ngera ndi mulemanga omanyi okwekulula eto ina kyakola nga yenze. Kati n'akubira mukama wange bwe yamukubira twali twatesa nyina obakubira saawa 3 ng'ate nerabidde nti eno bwe ziba 3 eri ziba nnya baba bazuukuse era yabakubira bazuukuse kuba baali bamaze n'okunywa kyayi nga nzize kusena mukyere ngende ngunyike. N'amukubira n'amugamba essimu ya Rachel wedda njikubako nga teriiko. Naye omwana we abadde agenda kusomera ku makya baamutomedde n'afa. Lwali lwakutaano. N'agamba Najja kati bwe yajja ng'ate oli avuddeko. Kubanga nze pulani nali ngimanyi ne neekolera byange. Kati nali ndi awo n'addamu n'akuba. Kati essimu n'agiwanze yogera n'abantu b'ewammwe. Ne njogera naye. Kati bwe nayogera naye nakwata baketi y'omuchere gye nayina ne njikuba wansingera omuntu gwe babikidde. Omuchere ne guyiika eri ne tandika okukaaba ne nkaaba. Ne mbagamba omwana wange afudde. Ngenda kati. Ne bangamba tofaayo ojja kugenda nga bangumyagumya. Ne ngenda mu luumu yange. Bwe nagenda mu luumu yange ne bajja ne bakuŋŋaana bakubira buli omu ekika kiggwayo. Olwamala omusajja bwe yajja yangamba omwana waba yafudde. Biawedde tuweleze sente bamuziike naye toyina gy'olaga kubanga ne Uganda tekkiriza abaana kujjeno kati onoko mawongo ogiseewa. Ha, ne mbagamba mbabuulire muli abantu 19 nze ndi muntu omu bwe mutansikiza genda ziika mwana wange tujja kufiira wanu fenna wakiri njabbawo obutwa kuba babiina ebintu byabwe byonna bya butwa fenna tufe tulaba anasinga ofiirwa ko bagamba. Yes, maso ku maso nga sibatidde. Nengamba kati ekijja kikole ki? Kijje. Bosi wange n'antunuulira n'amala n'atambula n'agenda. Kati nagera mukazi we ajja mu luumu bajjanga ne bancheekingako bajjemu ekisumuzo tebakkiriza n'esibireyo. Kati nagera ajja ne nkwata ebyo ebintu byabwe basiba mu ndabireesu. Ne nkiwanika ku ffaani yasanga nkiwanika mulage nti ŋŋenda kwetuga. Ha, bwe yandaba yakuba enduulu. Nadduka. Naita wali omusajja amuyita Abudala muganda wa Bawe. Nga lwaki tegeezo ky'okwetugoba jasi wali okola fujjo? Nakikola nga nali nkisibyeyo naye nga mmaze kulaba nti ajja alabe ekyo ekigoye alabe nti mbadde ngenda kwetuga kituufu agudde mu diiru yange. Kati bwe yayita Abudala nagamba nga kyekikutuusa ku ekyo oyo omukozi tetukyasobola na kubeera naye wakiri mumuze ku ofiisi simanya biki kati atajjukira mbu nga nkimanyi nti bw'oweza emyezi 6 mu nnyumba emu. Ono omugagga abatakyabanja aba yaggwayo era ne bwakuzza ku ofiisi tebamuddiza ssente. Kati oli bwakutunda ewalala ye yabaafunamu. Kati munnange nga omukazi akubira Bawe nga Bawe ajja. Ngamba lwaki otuuka ku ekyo okwagala okwetuga biki kya halaamu ekyo kiri halaamu. Ne mbagamba omwana wange yafudde subidde ngenda kuddamu mulabe. Sigenda kuddamu mulabe. Kati at least nfa n'omwana wange. Nangamba kale ngenda kugulira tiketi ogende naye nkuwa ennaku 2 ogende oziike then okomewo jukira babika 17 yanta 23 naye sacha balaka yanta 23 kati bwe ya nagenda nambukingira tiketi uyamalo kumbukingira tiketi namvuga nga 23 mpaka maskati naandikira ne ID yange yino kuba yali amanyinzirayo. Katonda nanyamba bwati obinatuke maskati neninye nyonye ndete Dubai nagamba kati enyonye nebwe yabika ngwakiri omulambo gwange gutuke waffe
nenga bonda abwe mfanana Utono de Uganda. Ensi ne Uganda. Ani yategeera konto da. Sister wange yategeerako waliwo ne brother wange yeyannona ku kisaawe. Bakwaniriza. Wawulira tangola ndi. Yaniriza obanga bakaba. Muganda wange yangamba singa tobadde bweru nandigambye wawo walwala sirimu. Kumfanana gye nali nfanana. Ngate ndi mulema. Omulema owa ddala. Olwo otuuka Uganda. Otuuka Uganda. Nembeerawo nalina obusente bwe najja nabwo nga nabukyusiza. Najja ne riyalo zaali oba 8. Ne ngenda ne nzivungisa e Dubai. Ne bampaamu ddoola 200. Oba 235. Ne nzija kati bwe natuuka ne Uganda. Enkeera. Nenkira ningenda nenzivungisa. Benamalo zivungisa unako lwaddako nengenda nenzija endaga muntu yange. Ngira banvuga buvuzi. Ati benamalo jijayo nengenda mudwaliro. Ero lwava mundaga muntu nayita wise mpaka mudwaliro. Jibantira mugana amanyo. Kati awo enkeera walu kuba eyantekamu amanyo yamaliriza saa 5 za kiro. Enkeera walu nentandika kupochoka na kuguru kuno. Nagende Nsambia, nengende Mengo, nengenda ku nasembayo nga ngenze Entebbe mu ddwaliro lya basirikale era gye ndinga gye nfunidde ku buweerero. Kwati nga ogenda kukola kukujjanjaba nga nzijanjaba kuba bwe nagenda Nsambia bampisa mu sikaani ne bangamba mbu amagumba gayawukana naye nga saagwako mu kanya. Wabula nakera kumachangu okuguru kuzimbi. Katatewe ni mpekezi wa mira. Simanyi. Atewe natu kendo nakuno ni kukuatibwa. Katinga gombi. Nibandete yako kubidaga lebi ganda. Nibandete da neso. Nibampa kungangenda mukiri ni kinefu ni mpeke. Katiwe nagenda mbalakisi. Nibampa ndi kide dagala. Nibangamba na ye engedi jove wala. Iwankulu kukuwali yo ditachi ya fi. Ate wali ye dualiru. Kati wankukuru kukuje mfunire obujjanja bisawo zino. Nenga bina mfune mpiso 5. Olunako. Nakato kyazifuna. Eh nga bazinkuba muneno mu misuwa. Kati wenako mawo najja n'obusente nayina obusente bwange benasindikiranga sister wange. Netusalawo netukwatagana n'emikwano gyange netukola akabiina. Akabiina ako bakayita. Sina na kabiina. Bajita Reiki Films. Tukwata kubaana abato abayina ebitone talanta oba bayimbi kasa nga ina audio zize naye nga tayina busobozi bufulumya video tumufulumiza bwe tutyo bachwa salaba kugana mwebyo bwe walimu nga tunagenda bye nalimu nga sina bwe nali sinagenda nali sina busobozi bubikola. Nagambye nalina kasaluuni nga nina n'akabaala ng'ate mu kyalo nga nkozesa sola omwenge nguwanula mu masa ne banywa we bityo. Kati we nakomawo nalina obusente ne nkwasaganya n'emikwano gyange ne tukola eyo gundi. Olwekyo gwe mwagenda nayo todanga mumuliza. Nankya, ekya Nankya bambi nirabidde n'okigamba. Nankya bwe nava mu kiyumba ekyasooka abanzije ne Uganda. Nenkomawo ku ofiisi namusangawo ku ofiisi nga naye yakomyewo nga waamulemye. Kati mubuuza waakulemye watya ggwe. Nangamba nze we natuuka bwe nti omukazi yaleeta omufaliso n'agwala mu mulyango. Mulyango gw'ekisenge munja kwagala bawe talese mukozi alese mukazi. Era omukazi nga sibagamba bawe omukozi muzeeyo nze simwagala ne bamukomyawo. Kati bambi engeri gy'ayitamanyi Luzungu. Yali afaanana atya? Yali muwala mutonga yazalako omwana omu yaleka omwana amyezi 2 namulekera mama we beyo busunju. Kati ene busunju yali akola mu butale nga alina chati najireka nga yajireka mu sitowa nagenda ebweru yakyaliyo yafa bwe yakomawo ku ofiisi tasobola kweyogerako bamubuuzanga what's the problem nga gamba no problem kye yali amanyi nga bwogezaako omwogerere nga nawe bakuba miggo.
Omusajja yamukuba emiggo n'amuzza mu kiyumba lwa mpaka gye yavudde. Bwe yaddayo, Omuwarabu kaswa over ku office anti bamukubira maaso. Kaswadda ye uwe, n'ebyo bakoze ku office byakola. Kati omwana nze nakoma okuwulya nga yalinnya waggulu ne yewanula n'agwa wansi n'afa. Sinaba kumanya oba omulambo gwe gwadda. Saamanya naye ng'ewaabwe yali andagiriddeyo ewaabwe nga busunju. Sinaba genda nti mbadde mulwadde. Gwe munange gwe ale ku SB4 Media. Eno ye kyano nagaye nti programu ya leero jo yanjawuloko era egenda kubanga eyawukana nnyo ku ze mulaba. Tulina omwana muwala antume Rachel nga ye abadde OMAN. Ennaku bingi byatunyumiriza. Gwe wana munange ng'oli eyo, ng'oli OMAN, ng'oweta mu mbeera bw'eti. Tusabe kuba ettaka lya like ba gavumenti yakitunudde mu kko n'egamba nti abaana egenda kubanga ebayamba. So olina okubeera mu ngoma olina kuguma. Ngoma tumanya nti oba obulamu bugenda kubanga bukyuka. Honorable Nambooze bakireke tukweyanza nnyo olwa kampeni gy'olandiseewo. Era gwe munaye gwe ng'oli eyo manya nti obulamu saawa yonna nabo bugenda kubanga bukyuka. Twongerwa okusaasira famira ya mwana muwala Nantume Nancha Juliet munange ye yasobola teyasobola tutuse matuka bamukuba paka uyeta nanga itira eyo munsiza Buwarabu OMAN gwengali ngoli eyo OMAN befunga tunaloba kulowoza kwetta so kulowoze famira yo olowoze kubana bole sino olowoze ku mikono jo guma oja kubanga kumawo ngatuumba umba singa chance okumawo eyokuddayo osobola okuddayo tugeze nga simba mu Buwarabu nze sikyasobola kuva mu nsi yange yadda America sisobola kambeere waffi nguleyo oba myera gya lukumi haizulu jimmala oyina emikwano gyo nga gyegiri eyo abasigalayo waliyo omwana wa senga alinyikira batukuba naye emiggo ku ofiisi bubi nnyo bamuyita Shamimu Sengali jikira. Chia mtuwala yoba. Hanti nange simanyi. Na yenga na musanga ku ofisi bambi. Bamu rapinga no mu rapinga baitha u. Buwarabu. Yes. Maina na mizejo. Hey, atebu wako maone ugamba ku ofisi. Wako maone ugamba msaji ya dande pinga. Baku kubaja akabua. Wabobo swaziza Buwarabu banabwe. Msaji ya mu rapinga. Bossi we. Yali msaji yali na mchala we na yengo mchala tabi ilawu. Kati ngone bisere bisinga bila na musajja wako musajja nga musirikali na mutunuza amwe mmundu na murepinga kati yamalo murepinga na amugamba tuina ngo chikola buli lunaku mukazi wange waberawo nagenda na mugulira plastic usimaya artificial obusolo bwa basajja bwa artificial na bumuletera na mugawe basiriwo akokajja kuyamba mwana yatende walirwa na akoma ku office na musangawo era bamukuba emiggo emiyitirivu yayogedde yayogera naye nga oyo Ibrahimu tasobola kuwuliriza ebyo oyo save master bamuyita Ibrahimu Suudi twamukazaako nakaboggoza era buli mwana avee n'atubukayo n'atuka ku ofiisi eyo omusajja buli omu amanyi ye kaboggoza okay oba ku busembayo bw'osobola okugamba omwana ali eyo OMAN oba Abu Dhabi oba Dubai bw'osobola okubagamba Zobaka wensobolo okubagamba abaana bangi baagala okugenda naye nga gyagenda takola ki tamanyi kikiriyo Buwarabu bonna bafaanagana oyinza okugendawo omuntu n'akulaga nti akwagala naye yeefuula nga saawa okiraba kati kisingako bw'oba oyina obusente obusobola okutandika wano kuba kyemmanyi sente zigoba ku passport osobola okutandika mu ka bizinensi kuno nokola ka business obo tunze obo tembeyeza butambala obo tembeyeza bunika bwabachala naye ngoli wamu ngoyine emirembe abana banji abali mu OMAN abatasubira nti balidda ne wabwe badduka mu biyumba tebayina passport tebayina national ID ne bagera ne bekwata kirindi ne bapangisa awantu kati bakolanga bayinzo okujja ne bagamba sebo oba nyabo oyinawo omulimo ogwo kukolera najja nakola nayoza nasimula oyina kuba musasulo bali yalo 3 mana agenda nga bebesa sulya webasula be liyalo yele limwe sente zeno meka mutwalo liyale mwe limu mutwalo kumugwa wano kitegeera kati ate polisi webasanga naye bayiganya era babikola mu bubba
kati otaina subi ligenda kudda waabwe kubata manyi nyumba mwe yadduka ati okudda ku office bagenda mu kubaba mumenye okay. Nebatu kama tu aitide mu company nekutwala na kuisa ku ntebe oba ku kisawe kya nnyonyi byonna bye bimu nebo yita mu company company ze nyini nyini bayaye kampuni bayaye nze nina mukwano gwange nze nina muyimirizo genda yali agenda nga amaze simanyi ne training naye bwatuuka ku kampuni ne bamuwa contract ogisayininga agenda okusayininga contract nga kuliko simanyi probation mbu miezi esatu probation miezi esatu ejo bo sayininga kitegeze miezi esatu ogenda kola nga tebakuwa musala nga kuliko aina okuteeka 30% ku KSA bank yaba walabu nga kuliko next of kin gwe yabawa nga sigwe bateka ku contract nga bobe jingirawo wawe simanya nga amuita naba safarida ne namba yesimu ye nga yeta mumanyi eranze namugana gwe munafe ali ku SB4 media embozi omchalo nuyo echali mpamvu nenga mutukirize tukotusizana mpati tu.